abantu munanayi bavuganyiza mu mpaka za Bukedde TV ezokufumba mu bana mwe muli n'omwami atuuse n'abakyala mu kufumba emmere ennyige basose kwebikozesa omuli enkoko obuto n'ebirala n'oluvannyuma ne batandika okuteeka mu budde obwawerera kyokanga abalabi bavuganya essanyu nga balaba omusajja enyigidde mu kufumba emmere ennansi n'okunyiga amatooke. Oluvannyuma lw'essaawa bbiri ezibaweereddwa abajulidde abasazi b'empaka zino emmere wakati mu kusaakaanya okuva mu bawagizi baabwe era Mark Helu nga yegattwako Dola Namala owa Bukedde TV alangiridde abawanguzi nga bavuddeyo ne baweebwa ebirabo okuva mu kampuni ya Prestige Margarine ne Go TV. Simigo, devil, public enemy, number one. Nijoga natuwa kaimba abantu babibi.